olunaku olwaleero olunaku lwa Sunday tukwebaza omulungi ali ku telefayina yaffe tusiima bongerwa munnange era tojjanga okwo bwezikoona 3 ku telefayina tebakulanga kulala butereevu tuba tuguse ne programu yaffe ey'amubuufu nze Stella Nandawulawo okujanjula bulijjo mpozi okujjukiza mu katini mu buufu kitegeeza omuntu ow'enkizo omuntu ow'omukululo omuntu alina olugero olw'okunyumya mu buufu waffe nno olwaleero mukyala kyekisooka ekirala musomesa muzadde wabula mu byonna gwe yali awuliddeko essomo lya Gayaza High School abangi gye beegomba okutwala abaana baabwe ndina omukulu w'essomero era nga simulala ye mukyala Victoria Serunkuuma Kisalale nyabo nsanyusa okukulaba nange nyabo buuza kuba tulaba batelefayina mbalamusizza nnyo bannaffe abatelefayina amanya gange nga bagambye nze Victoria Serunkuuma Kisalale ku ludda olwo ndi muzzukulu wa Loomwa ku ludda luli nafumbirwa Bunyolo lyerinnya lya Kisalale nga gwe tolina paafu y'abaana b'e Gayaza kakati stage eyo nagivaamu eya paafu wentuukidde kati njagala kyanguwa naye nga paafu eyo kintu ky'ab'e Gayaza nnyo era wano abawala bange bafuba okulaba nga enviri zikula basibe paafu eyo. Naawe wali muyizi wano? Nange nali muyizi wano natandikira mu senior 1 ne ntuuka mu S4 senior 5 ne 6 ne ngenda Kibuli secondary school. Lwaki tewakomawo? Miss Warrant yankomyawo nga HS wano batwala abaana batono nnyo ebiseera ebyo. Kati bwe batutuuse mu bali abanagenda bakugaba walala era nga bwe nkikola kati. Naawe nabugaba? Waka kati omwaka guno ngenda kutuuza 241 naye nsobola kutwalako 10 kyokka ate nga n'abalala baba batadde wano first choice n'olwekyo akatuubagirawo kaba kangi. Oyagalako 10 ogenda mu senior 5? Kati gwababa owaako bameka n'abebweru n'oyingizako bameka? Kisinziira baakoze batya. Bameka bampa choice esooka baakoze batya. Abange kyemanya abasinga obungi bampa choice esooka naye nabo baba baakoze batya. Naye abange ate era nenteekamu ekyenkizo nti eriyo abaana bange benjagala okuzza ku level ya senior 5 and 6 nemekutta culture yange. Olina kubonaabona na kutandika buto. Mbe n'abantu bange abanaggumiza culture y'e Gayaza. Singa omwana ava ggulu nga yakuwa first choice naye osobola kumutwala singa aba asisinkanye emitendera gyo gye wateekawo? Mutwala bonna mbatwala. Kale ayinza n'okuva eggulu oba Maddi oba Owanga teyafunye bubonero bwange naye bw'aba yavudde eyo nga waliwo abamweyimiridde ne bagamba nti omwana afoono mu district yasinze mutwala era bajja wano ne bakola omusomo muyitirivu. Enkola yamwe ey'okukuza enviiri eri etya? Kubanga ne bwe muba ku university nga mwakatuuka omwana najja nga akutte ekyo ekipaafu kyammwe kye mutera okukwata ebiseera ebisinga tutera okugamba oyo nno w'eGayaza ate nga tetutera kuba bakyamu. Kiri kitya? Owange eriyo ebintu wano ebiri mu buwangwa bw'eGayaza kankozesa ekigambo ekyo nga ffenna bwe tuyingira tukiyingiramu. Okusooka omwana bw'ajja wano mu senior 1 tumuwa munne gwe bayita kaamwaka kyekyo abeera West kati Stella gwe nenkuwa omwana nga gojjo omugamba nti akadaako okawulira kakola bwe kati n'omuyigiriza okwala obuliri n'omugamba n'onoonya kubanga ano ffe tukola emirimu ku makya saa 12 okuva ku 11 tuka ku 12 n'ogamba nti kakati gwe okola mu ku staff room ojja kubanga eriyo group ekola mu staff room eriyo ekola mu newange wano waliwo abakolawo eriyo ekola mu labs mu home economics ku farm mu dining room. Kati omwana oyo atambuza munne namugamba nti kakati essaawa eno genda okole kino essaawa eno tugenda kukola kino kati uniform yo tujooza bwe tuti wano uniform tuzitungako amatundu tuzitungako amapeesa. Oyo yagenda nga mutambuza okumuyigiriza obuwangwa bw'eGayaza. Bwe mumpadde bwannema nga bw'omanya abantu batali bange era bwe tubeera abantu ab'enjawulo singa mpeebwa omwana ono nannema nkola nti era
kakati awo tuddayo ewa class teacher oba ewa house mistress era ng'enkolagana y'abantu bwebeera oluusi tekigaana okukola oba ne tunoonya omuntu mulala ng'owesitu yabadde omukalubo oba oli omupya yabadde omukalubo naye mu biseera ebisinga obungi batambula naye oluusi abamu kale enkolagana yeegaana naye ebiseera ebisinga obungi enkolagana eyo ekula n'ekulira ddala n'abazadde ne bamanyigana simanyi mbaga mmeka zembaddeko ng'oli yali kamwaka wa munne kituuka n'eyo oli metroni wa munne naye ng'ali kamwaka we omukwano ogwo baagutandika mwezi 1 nina abalala babadde mu ofisi yange wiiki eyo nga abazadde omu yagenda okuyingira wano nga jjajja yamuweerera efiizi ne zimutawanya senior 1 2 3 4 senior 5 ne 6 taata wa munne n'amuteekinga on bamaze university mobs jjajja yafa taata we ne maama we oli bamuteekinga on kyawano ki ekyakamwaka kinene nnyo bwe mwali mukikola nga mmwe abakulu abakitugayo abakitandika mwali muyina nteekateeka ki kigendererwa ki ekirala ekikulu ekyali mu kamwaka ono omwana aleme kubula nze najjano mwezi wano bannange nga simanyi essomero lino ddene liriko yiika 19 kati omuntu asula mu koobi simanyi mirundi gye babasanga ng'anoonya koobi gyali kyokka akkirira ku faamu kwegamba ng'abantu babutaabutana abaana b'esswano abo babutaabutana okumugamba nti olunaku olwaleero lunaku lwa Sande osibye otano omulungi ali ku telefayina yaffe era nyongere kukulisaayo nnyo okuva mu kiteregga nze Stella Nandawula tugguse ne mu buufu anti zikonye 3 ez'ekiro tebakulanga kulala mu buufu mpozi kitegeeza omuntu ow'enkizo omuntu ow'omukululo omuntu alina emboozi gy'asobola okugabana naffe oba oliawo naffe ne tubaako kye tuyiga mu buufu waffe olwaleero nina omusawo abangi bamuyita dokita muzadde munnabyabufuzi angambye omulimi era mulonzi si mulala ye Dr. Lulume Bayiga sebo nsanyusa okukolawo kale nange nsanyusa okubeera wannaawe ebitibwa mbimazeeyo sibi ebikulu nawuliddemu ekyasaalongo njagenda nga nkutegeeza mpolampola oluusi ebimu mubiyita bitiibwa nga ki kati nga obwasaalongo obwasaalongo si kitiibwa bwe mpulira bwe mulowooza kiri ki taito ndoza kitiibwa kitiibwa kuba si buli omuntu abeera saalongo mpozi oba oliawo obuzadde bwe butandibadde kitiibwa bwandibadde nti buzadde obuzaazi kubanga bw'oliraba omuntu anoonya omwana n'atamufuna ajja kwegomba omuntu omunaku amulina alina omwana kitiibwa ekyobuzadde dokita ofuuka ddi dokita gwe tugamba nti dokita nafuuka dokita mu 96 okay nasomera mu Makerere University okuva mu 9 mu 96 kali nefuna obwa dokita mu 96 namaliza 9 mu 6 olwatuukira mu 9 mu 7 you starting with me okay doctor waliwo omuntu asoma ennyo n'abeera dokita ne waba asomye ebirala oba wa agriculture oba wati batinafuuka dokita kyawukana kitya naawe gwe dokita physician like omujanjabi w'abantu kakati bw'obanga ofunye degree esooka obeera dokita era bw'obanga ogenze mu ssomo erya internal medicine nofuuka physician obeera dokita ababa basomye okulongoosa abantu okuguka ennyo mu kulongoosa abantu twabayitanga ba mister oba miss kati ng'otuuka awo ng'oli Dr. Nandawula era ng'oli musawo omanyikiddwa bulungi naye nga bakuyita miss Nandawula oli mufumbo wandibadde misses muntu guno naye nga bakuyita miss Nandawula naffe bwe twatandika okusoma kyatwewulisa nnyo nga tulaba omukyala mukulu alina n'empeta naye nga bamuyita miss kyakitegeeza nti degree esooka yagimala n'afuuka doctor degree eyokubiri n'afuuka surgeon n'afuuka miss
oba Mr. owulira Mr. gundi yaba akola ekyo yagenda okumulongoosa kati nga twebuuza lwaki babeera ba Mr. nga aba bulijjo naye ate abaasuse ku ekyo nga kugusa ate mu kulongoosa naye ebyo bigenze ate biddi bizibu ne babeera ba doctor oba alina master abeera doctor oba alina PhD abeera doctor bw'abanga asomesezza n'awandiika n'ebitabo n'okunoonyereza asobola okubeera professor wa medicine. Wategeera ddi nti njagala kubeera musawo? Naye ndowooza kyanva mu buto kubanga nzijukira bwe twabeera ewaffe Ezziba mu Kyaggwe envunza zaatuluma naye nga nze newaayo ate okutundula abalala envunza era nabo ne bakiraba nti bwe mba nga mbatundudde tebalumizibwa nnyo kati neŋŋendera nasoma nayagala nnyo science nayagala nnyo esoma lye bayita science olwo nga tukyoli level ya primary ndi nkokonjeru naye nga nali aga naaga ekyamazima newankubadde nga ebyo nabyagala nali njagala kubeera musaaseredooti kubanga jjajjange omugenzi Monsenyere Mbwego baba muwulirako sono yaziikibwa Kiwamirembe kwegamba yanjagaza nnyo obusaaseredooti ate nange mu bunnaddiini ninjaga kubeera omusaaseredooti. Tosobola kubeera byombi, tosobola kuba musawo na musaaseredooti. Nga kyali kyangu nnyo okubeera omusaaseredooti nga sinalowooza ku byakubeera dokita era saakirootako nti omuntu asobola okubeera omusaaseredooti ate n'abeera n'omusawo. N'abeera musawo. Kati olwo ebyobusaaseredooti obiviiramu wa? Ebyobusaaseredooti nabivaamu mu 91. Kyekyabikugyamu? Nali ndowooza nti nja kugenda mu seminaariyo ey'e Kenya mu baconsolata fathers. Ati nali mu parish ey'Ebweyogerere nga baconsolata fathers abo be batwalayo naye ng'ekitebe kyabwe ekikulu kiri Kenya. N'olwekyo abaseminaariyo bagendanga Kenya okusoma obuseminaariyo naye ate bwe nayita nsobola okukola koose ey'obusawo 91 neŋŋamba ebyobusaaseredooti sigenda kubita era nakati sibitanga okyalina essuubi lwakuba sikyalina ssuubi kale nno neŋŋenda nensoma medicine and surgery Makerere University. Mwali myaka emeka? 5 egitakyukanga. Omwaka ogw'omukaaga gubeera gwakuguka kyetuyita internship. Olwo oba okola oli musawo bakutikidde ne degree y'obusawo dokita naye ng'okyagezesebwa oli mu bulabirizi bw'abadokita abakusinga era abasomesa ku university. Olwobeera mu University Hospital mu ddwaliro Mulago Hospital nze gye nakolera naye nga libeeramu obulabirizi obw'abasawo abakugu era abakozi ate nga basomesa. Yemmwe bwe tusanga nga ba student nurse? Nedda. Kati osobola ekyo weebale kukireeta osobola okulaba omuntu nogaa nti we student doctor oyo abeera muyizi w'e Makerere oba omuyizi ow'e Kampala International University oba omuyizi ow'e Mbarara University atannaba kufuuka doctor nenga practicingira mu ddwaliro abata practicing aba asomeramu kakati intern doctor oyo aba afunye degree ey'obwa doctor intern aba agezesebwa era aba akugusibwa era mu eyo due course you can administer treatment. Awo oba osobola okujjanjaba naye ng'okujjanjaba okwo kubeerako bakalabalaba abaakusooka okumala era nga bayigisa era buli intern abeerako omusawo omukugu mu field eyo abeera kalabalabaawe oba omuyimaawe mu ssomo eryo ly'abasoma.
abasawo bamala kyogamba omuwendo gw'abaana bano ababa batikiddwa bagenda okutandika okukola n'abasawo abali mu ddwaliro already abali mu kujjanjaba baba bamala okugamba nti buli omu bakuwa omu era n'abasawo okimanyi bulungi n'okumala tebamala kati era ojja kubeera internship ogikolera mu ddwaliro eririmu omuntu alina master owa degree esooka oteeka okubeera n'omuntu alina master obstetrics and gynecology mu medicine, internal medicine, mu surgery. Kakati abakulira fields ezo be babeera bakalabalaba babasawo bano abato abakamala n'alaba nti nno bw'obeera ng'otunga ekiwundu okitunga bulungi oba ng'ogenda okukola operation ogikola bulungi engeri ki gy'otunuulira omulwadde n'okwebuuza n'okunoonyereza obikola bulungi kwegamba obeera ku ttengerere baba bakuyimbirira ttengerere omusawo ayimiridde okutuuka bwe weetengerera okutuuka bw'otandika okutandulula ekigere ekisooka. Kikutwalira bbanga ki okwetengerera n'otandulula ebigere? Mwaka. Neera kisinziira mu kumanya kubanga era abayizi tebabeera mu ssali erimu. Sobola okubeera nga essomo lino lyagala nnyo okusinga essomo eddala. Era osobola okugwa kubanga amasomo mangi. Mulimu essomo ery'omwana ery'abaana abato pediatric. Essomo ery'obujjanjabi bw'abantu abakulu bonna internal medicine. N'wabeerawo essomo nga ly'abakyala bokka obstetrics and gynecology. N'wabeerawo essomo ery'abalwadde b'emitwe psychiatry. N'wabeerawo essomo ery'okulongoosa surgery. Kati osobola okubeera nga gano ogwayise bulungi naye ate erimu n'oseerera bwe bityo. Lwaki mba nandigenze mu surgery nga njagala kubeera pediatrician? Oteekwa omusawo okusobola okufuna degree oteekwa okubeera nga osobola okujjanjaba buli kimu. Yes. So si kubeera awo ne bagamba nti omukyala wuuli azaala nga toyina ky'omanyi. Oba omusawo nabaki nti oli musawo kubanga wayiga okulongoosa omwana wuuli afa yesika nga tolina kyakukola odduka budusinga omuntu owa bulijjo obeera musawo nabaki n'olwekyo obeera all round buli kintu kyonna kyonna oba osobola bulungi nnyo okukikola. Naye mu kutikkirwa osobola ogamba gw'osalawo oba bali be bakusalirawo ne bagamba nti kakati Nandawula agendako mu magumba oli anaakola ku misuuna anaakola ku balwadde b'emitwe. Gw'osalawo naye kakati tewakyalina kyakusalawo. Katonda wakuyambira n'ofuna w'olaga w'ofunye okusoma kubanga eby'ennaku zino gavumenti nga teweerera basawo oba oluusi ayinza okuweererayo 5 oba 10 abalala nga beeweerera. N'olwekyo Katonda n'akuwandako edduusi ne baga nti tujja kwetaaga abagenda okusoma okuguka essomo lino nga wooli ng'ogenda ate ng'obyagala kubanga oba wabisoma byonna. Naye osobola okubeera n'oga nti nze njagala kubeera mu internal medicine saagala kuzaalisa. Saagala kugukamu ebyo. Saagala kugukamu by'amagumba bakapenta babazzi b'amagumba. Naye ate ojja basanga nga ate bo kye basinga okwagala. Kankuzeeyo mabega ku University Makerere byali bitya? Essomero lyali bitya? Ye boarding school gye nasooka okubeera mu Makerere University. Gana gasigadde wabeeranga mudde? Nabeeranga mudde school. Kuva mu primary, secondary Kyambogo, ovanga Kakireka. N'engenda Kyambogo okusoma kuva mu senior 1 okutuuka mu senior ey'omukaaga. N'olwekyo Makerere University essomero erya boarding lye nasooka okubeeramu. Naye era lyali lyadde kubanga nasulanga mu Lumumba Hall ng'ate tuvaawo buli ku makya okugenda Mulago ku medical school gye twasomera. Naye okubeera mu confinement tuli temulika tusula wamu mu hall gwe gwasooka okubeera mu boarding school. Lwosooka okufuna ku suitcase ogenda n'obuntuntu obw'okufumba flaskanti yo ebikopo magiraasi
n'ebintu eby'engeri eyo naali saabimanyira era byankaluubiriza nnyo. Oli mwana wa kumeka ewaka? Ndi mwana wa 9. Kuva meka? 10. Tewalina kyejo? Saalina kyejo. Wali omanyi okufumba? Nze ondabangako waliwo bannammwe abampita n'enfumba ku TV era ne tuli emmere gy'enfumbye ne bawomerwa nnyo. Bagamba nti baawomerwa oba tebalina kyakukola baalina okugamba nti baawomeddwa. N'okwekomba ne beekomba tewali oke baalikawo. Kati olwo tuli ku university kiba kitegeeza obulamu bw'okufumba tebwakutawanyanga? Obulamu bw'okufumba ekyamazima era tetwafumbanga okujjako okustandardizinga. Oli kumpi kyenkana ki n'eri omwana wo? Kampumulemu nkomawo tova. Nkukulisayo nnyo okuva mu kumulamu okwo we twawumulidde nga Dr. Lulume mu biseera ebyo yali akyali wali osoma busawo nga munnaffe omuyizi waffe Dr. Lulume oba yali agenda okufuuka dokita mu budde obwo bamutadde kati kyetwala tukiyita nti wali kyetwala kale tikyetwala bamutadde abeerenga kye twandiyise ekinyonyi ekiri free. Embeera y'abawala wagisanga otya ku university? Engeri gye nali saamanyiira byabawala nali n'ensonyi nakati ndi musajja wa nsonyi wange sebo singa bamanyi n'ensonyi kubanga nze nasomera Enkokonjeru yali boys school nengenda Kyambogo College School it was a boys school nengenda mu university mwenasanga okay twasulanga wano mu Lumumba eringa waliyo box Mary Stewart bawala tusoma ffenna bantu basanyufu bantu bakulu nakugamba ebikukwana byali byetaaga mu ndowooza abalina experience obukugu mu bintu ebyo naye okusinga nze ne bannange bwe twava Ekyambogo n'abalala be nasanga ku university nga basomera Ekisubi abalala basomera Namiryango n'abasomera ku Makerere College School naddala n'ab'Ekibuli abo twasisinkananga nnyo mu seminars nga tetunagenda ku university twanywa ate nga twalina ssente twalinawo ku ssente kubanga mu holiday mu gundi of vacation nakolanga eyo mu national housing tufunayo ssente zaali zitegeerekeka ng'omuyizi agenda ku university n'olwekyo waliwo awo ndoza bagita kati Bermuda Triangle waliwo bamuhalu ewandege yaawo nga nsobola okugenda akawungeezi ne bannange ne tutuula ne tuteekaawo. Waliko ku mujiji gwa 10 osaamumanya nnyo oba ebyo kilomita nga banyo ngeri ya buwalagi n'ebyokulya kamondi 10 sakati 10 no nze nali muntu wa mess nalyanga mu dining era nga tujja bulungi bale mu Lumumba ng'ojjayo ekimere kyo n'okitwala mu room no standardizing tetwalinganga bano aba university hall ndoza n'aba Livingstone enkola zaabwe kulira mu dining hall ebyo ebiri straight jacketed byali byantamata nze obulumu obuli straight jacketed kati nali neeta Lumumba ye hall yasobola okumpa eddembe keji dynamism mugenda wali eri ne mwenyiga tewali okukuba muno olukokola nenga mwenyiga okutuka wotuukira ddala ku mmere wali eri novaayo nesi bino bya lulayini kusimba lunyiriri ng'abali mu Livingstone Lumumba obulamu bwali bulungi so ensonga y'abawala eno tusobola bulungi nnyo okustandardizinga abawala batukyaliranga tewalina maalo anti wali tobirabanga nali neeyisa kikulu kubanga nkugambye nti Mzee Lulume oyo newankubadde nga nali mwana muto nakula naye nali neeyisa kikulu naye nga ndi muto yes n'olwekyo nabayanirizanga nnyo n'okubabuulirira ebyo n'ebintu ebifaananako bwe bityo naye nga abawala banjagalanga nnyo mikwano gyange era bangi
nenga mukwano chastity kubanga nkubulidde nalinamu naluli olwa seminario kati relationship yange n'abaana ab'obuwala ku university yabeeranga nnyo tukiyita chastity so si byammwe bino ebiriwa ebyaka byebiriwa si byammwe bino bya boyfriend girlfriend tebyajja nnyo naye ate nekisinga obukulu tinasanga nti n'okusoma medicine and surgery lyali ssomo eryali serious lyetaaga obwongo okwetegereza n'okusoma ennyo n'obunyiikivu kubanga baali batulabula bwogwa oddamu bwogwa ogwokubiri bwogwa basobola n'okujja mu koosi eya medicine ne bakutwala oba mu vet oba mu koosi endala oba okukuzaamu oba okukusalayo naawe teebereza obunkenke bwe twabeerangako nolwekyo newankubadde nga twasobolanga akawungeezi okugendanga naddala ku weekends ne tunywa kyosinga okujjukira kunywa nga tuli free tuli happy twalinanga guild canteen eyo ng'abayizi nze nalaba nga yali etumala n'abayizi abaalinanga experience mu byanjenu ebyo byenalowoozanga nti no obaolyawo byayinza okuboonoona bavanga ku university bagenda mu angenoi ne bakubeeyo ne bakomawo ate ku nkya naye ndaba nga ekyo ate baba bagenze walako kunze yalina background egenda mu seminario awo ndaba nga bannange baali bagenze walako nali sinza ekitegeeza bw'oli oli Makerere wali okyalina ekirooto kyo ekya seminario naye nga ndowooza kyali kitandise okufa kubanga nalaba nti essomo lino lyentwala erya kusoma obujjanjabi n'okulongoosa abantu lyali lyetaaga obunyiikivu obw'ekitalo ate nga ppanvu myaka 5-6 n'ogwa internship kulaba n'empita ku mukono olwo omwana tuwamufuna ddi oyo ajja nga nze ndi mu sadia nali mu mwaka gwa kusatu yali mu mwaka gwa kusatu ye fresha yali fresha yali mu gwa kubiri yali mu gwa kubiri wait a minute yali mu gwa kubiri otyo atwa nawo twakolanga gundi room parties zaffe twasanga room party noyita ne banno gula omwenge gula ebyokulya biki nemuyita ne bannammwe ne bajja kale nitwava mu mbeera bwe zityo netulabagana kale kuviira ddala eyo nga tuli ku university nakati tukyakuumagana bintu ki ebyasinga omukusanyusaako yali mukyala mulungi mukakkamu obukakkamu wabulabirawo nga wakamulaba olaba omuntu nga teyekyankuula sinakapaeco sinakapanka yali mukakkamu bulungi nansanyusa yali mariable character aga muntu goyinza okutwala nga mukyalawo naye nga mu biseera ebyo twali tukyali bato nawe tebeeza abaana aba university ndi mu third year lyali mu second year tulanga kwali kwanguwako naye olaba nti kuva olwo kyenalaba nakati kyendaba kintu kyakikulu nti bwe wamulaba n'ogamba yajja kuba mukyala wange nakati ate naye namukuba ngenjogera yammwe bwekola ki bwegamba naye okuba olwo era ndaba bwatyo tuzadde n'abalongo so ndowooza olaba tutambula mu budde buno olowooza kiki ekiganye olowooza biki ebiremesezza abavubuka ba luno okubanga afuluma university n'atuuka nga yakafunayo 10 n'afuluma ebweru ate awo n'obeera nga tobaalawo omuntu n'abeera nga ali ku ekyo bumu kiki kyolowooza ekiganye mbeera abawala bayaayi n'abavubuka bayaayi mmwe temwali bayaaye era n'abayaayi baaliyo ekyamazima wabeeranga yabo twabeeranga mu biboozibozi byaffe byabalenzi ku university agandi naye okimanyi abawala abasinga wano ku university tebaagala balenzi bali siriasi kwanza kikyotegeeza ngaomulenzi agenda kuneesibako ye ayagala mwagalane wano bigwe naye obeera nga bwakutunuulira nga olabika oyagala kumwesibako mwagala for a wife wagira bwate nga atema n'ekiyiga kubanga engeri gye nali omupya
mu field eyo nalina bingi ebyokuyiga era abavubuka babi mu mbozibozi yaffe yabeyekirenze nga basobola bulungi ennyo okukuwa lessons n'otegeera nti bano tebabeera serious abawala abasinga obungi era nga tebabyaga naye ate nga ababeera serious bo baagala kunyweza namba kakati nga kisinziira mu karakita ye. Makerero gifuluma ddi? Gifuluma mu 96 era gwe mwaka guno twatandikira internship. Olwo internship ogikolerawa? Nagikolera Mulago National Referral Hospital. Wali mwaka gumu bwamalayo mwaka gumu oba oli omu ku be bayongerayo emyaka emirala basobole okwekakasa? Mwaka gumu Katonda yansasira mu mwaka gumu internship yali yakaweerege internship yaffe yali yakaweerege kubanga mu 96 mu 1996 waliwo election campaign Dr. Semwogerere lwe yavuganya Yoweri Kaguta Museveni eyo twagyetabamu omwaka ogwokutaano abaana ab'omwaka ogwokutaano twagyetabamu nnyo era bangi kubo baddamu n'emyaka saddamu mwaka Katonda era yanyamba tusoma tusobola naye nga wagyetabamu nnyo wagikolera kampeni ya 96 okuwagira Dr. Semwogerere twatuuka buli kanyomero ka Uganda we yabeeranga bwe twabeeranga 96 1996 olugwe mwaka era mwe twakolera ebigezo ebisemba. Wagyetabamu kiki okusinga kye wali okola? Twawagira Dr. Semwogerere n'obulamu bwaffe bwonna ng'ekigendererwa kyakukyusa gavumenti. Enga mwakeera etwakeera ekitegeeza kino kyoli tekisi kyakakati nedda kyava mu CA wakati wa 94 ne 95 era twavanga ku university ndozo olaba obwerende bwe nalinina n'okuzuula ne tugenda mu International Conference Center gye twalabiranga ebiteesebwa ku constitution ne tubazuula nti waliwo mu kipooli ekyaliwo ekya movement waliwo bakawunyansiko abaali bakulemberwa Mwami Museveni ne bakawunyansiko betwagenda tulamba mu CA mu lukiiko lwa CA ne ba Mwoyo gwa ggwanga abaali bakulemberwa Dr. Semwogerere ne tusalawo nti bano balabika bagenda kutomeza eggwanga batusibye ekiwaani batusibye ekikookolo constitution bagyefunzizza kati nga ffe abayizi ba university ne tugamba no konowe katokalinda kukola ki kusaaba ttaka n'olwekyo buli kyonna kyondaba nkola twakitandikira ku university. Olwo olina baani? Saamu Lubega, Muwanga Kivumbi, Mutema Deriki, Namayanja Rose kakati Treasurer General NRM, Baluzige kakati chairman wa district Ejindi, waluba Patrick Okiringi yali musajja wa DP bakato Bamayanja Michael Mabike bonna bakati balina kibafuuse awo wennyini wetugenda okuwummuliramuko tukyali mu mubuufu nkomawo n'ekitundu kyaffe ekyokusatu tovaawo. Engeri gye tuli ne Dr. Lulume tukyali ku ddwaliro lye erya Kampala International Medical Center erisangibwa e Kansanga era mu budde buno tugenda kubanga tweyongerayo bulambalamba nnyongera okukwaniriza tukyali mu buufu tuli mu kitundu ekyokusatu. Munsonyiwe bannange mbadde ndaba mulwadde. Dr. Kiruke mpozi ekirowoozo ekyokutandika eddwaliro lino nga kijjawo kwegamba okuviira ddala mu university nze ne taata wange twalowooza twetaaga okutandikawo eddwaliro naye wajjawo ebizibu mu makkati awo ne tubeera nga tetusobodde kulitandika naye oluvannyuma ne nditandika kubanga era kyekyali kiteekwa okukolebwa. Olimazeewo bbanga ki? Kati wano mmazeewo emyaka 8. Bintu ki ebyenjawulo byokolerawo? Kakati tukola programs ez'enjawulo mu ddwaliro lino katugambe lino ddwaliro eryetongodde
tuzaalisa tulongoosa tujjanjaba abantu bonna abaana abantu abakulu tulina ekitongole ekyamannyo tulina mobile clinic eyo eri ambulance kakati si ambulance kyokka eddwaliro ettambuze tetukyayagala bantu gamba nti traffic jam yannemeseza okutuusa omulwadde wange mu ddwaliro naye asobola okubeera nga ali waka n'atugamba mugende mumulabira waka tukwatwa ddwaliro ne tugenda waka ne libeera eddwaliro najjanjabirwawo ekyo tuyita mobile health facility. Kati mumuteeka omwo munda oba mumuvamu n'ebyamuffe? Ffe tugenda n'ebyaffe n'ebya laboratory n'ebikebera byonna omuntu n'akebererwa waka najjanjabirwa waka ffe ne tukomawo. Olwo nsasula ddi nga mummaliriza ne mumpa bbiiru oba nsooka kubaweereza kasente? Bw'obeera nga otufunye amasimu gaffe gali clear ne website yaffe kwetuli ne ku Facebook kwetuli otutegeeza era ne tukuwandiika mu bitabo tugenda ne tulambula omulwadde wo era n'abasawo baffe ab'omu community ne babeera nga bamulambula n'okumuwa eddagala. Kati si ekyo kyokka tulina ne bedside nursing tuwa training eri abasawo nga bali qualified ne basobola okujjanjaba abantu gye bali awaka oba nga bagenze mu malwaliro. Naddala mu kiseera kino abantu nga mugenze okukola tolina kyakukola oli ku TV bakama abo bakwetaaga gy'ofuna ssente naye ate ne mukadde omulwadde yeetaaga obujjanjabi kati ffe tukuwa abajjanjabi ne balabirira omuntu ate mu gonjebwa eri ekitalo ne keya ennungi n'abeera bulungi nga naawe eno bw'oyiye omuwogo. Kati olwo ssente ezo ne zijja ddi? Ejja luvannyuma? Ne tukuwa bbiiru. Ejja luvannyuma? Tekuliko mbu basooke mbaweeyo 10 mu ntandikeko? Tuteesa kubanga era w'oba ojjidde ne tukuwa service eyo tuba tumaze okutuula naawe. Kakati ng'ekyo kijjeeko tukola outdoor activities ze tuyita medical camps era nazitandika ebuyiku eyo ensisiya z'ebyobulamu nafuna omukisa n'okuyitibwa Ssaabasajja Kabaka ku Jubileewo nze omu ffe eddwaliro eri Mukwago abawaayo obujjanjabi naye era tubadde tugoberera obujjanjabi mu medical camps ezitali zimu ebuyikwe n'awalala nga tukolagana n'aba Rotary obwakabaka bwa Buganda nga tukolagana n'ebitongole ebyenjawulo okusobola okutuusa medical camps ezo mu bantu. Kati nga gwe omusawo ate era munnabyabufuzi nsuubira nti wooli awo okozeyo ku balabe abawerako naddala mu byobufuzi singa mulabeewo ajja nga yeetaaga obujjanjabi katugambe ng'ali ku bukuusa obumuwa oba kati oyambala ekyokuba nga oli luluma ono munnabyabufuzi oba luluma omusawo? Ndi musawo okusooka ndi musawo nga sinnabeera munnabyabufuzi ne bwe baleeta omubbi ne bamuleeta wuuyo kasa abeera mu mikono gyange asigala mulamu kasita Katonda abanga tamuvuddeemu. Tosobola kuŋŋamba nti kakati mukube eddagala overdose oba mukube eddagala erinaamugjawo no kubanga ffe mu kusoma kwaffe waliwo ebintu by'oteeka okukola okutaasa obulamu okuva omwana wayingira mu lubuto lwa nnyina okutuuka lwalifa oteekwa kuba nga otaasa bulamu era tulayira ekirayiro kye bayita Hippocratic Oath. Omusawo eyatendekebwa siteera nkubuulira ateekwa kutaasa bulamu kabubeere bwa mubbi. Oyo mubbi kati nga gwe munna DP waliwo munna NRM lukulwe mwaliko eyo ku political rallies muleekaana abalemeseza Paulo Kawanga semwogerera okuyitamu kakati bamuleesa ali awo ali ku lukuusi gwe musawo aliwo. Obuvunaanyizibwa bwange bwa kumukuumanga mulamu era tewabeeranga wakulimba nti omusawo asobola okugjawo oba okugayaalirira okulagajjala okulagajjalira obulamu bw'omuntu kabeere nga mulabe w'abali kabeere nga mulabe wange kabeere nga yandoga kabeere nga yansimbire kuuli obuvunaanyizibwa bwembeera nabwo number 1 kutaasa bulamu. Sibaleseewo nengenda okusooka okulaba omulwadde wange mu Hippocratic Oath egamba nti omulwadde wange kyekigenda okubeera ekyokukola kyange ekisooka nga sinnakola birala. Ate oba ne bwembeera mulwadde gwe nsooka okujjanjaba
eddagala ne bwe libeera nga libadde lyandimaze nze gwensooka oddiwa kati gwe bw'ofuula ffe tukole tutya eyanditujjanjabye nga oyinza okwekana ate nga gwonyambye ate okusobola okutuuka ku ddagala eddala. Yes, so ekyo kyatuyingiramu mu medical ethics era kyakuyingiramu era nga munnabyabufuzi kati ekirala kyembuuza luluma ono omusawo bwadde ebbali n'otunuulire omuntu ono alina obubi bwe yakkola ku political rally katugambe luluma ono omulala atali musawo teyejjusa nedda sejjusa bwe mbeera nga mmaze okutuukiriza omulimu gw'obusawo sejjusa kiba kikakata ku oli okwejjusa nti omusajja namukola obubi naye antaasizza atya abantu baba balowooza nti obulamu bwembeeramu nga ndi munnabyabufuzi bwembeeramu nga ndina gawuni eno lulume oli abeera wanjawulo ku ono era mala okukujjanjaba ne tuddayo mu butategeeragana bwaffe naye ate nga sikujuliriza gamba nti saakujjanjaba bw'oli olwadde saakujjanjaba no ebyo bibeera birala era gw'ogamba banno bannange nasanga omusajja oyo newankubadde nga sikkiriziganya naye mu kino naye yanzijanjaba oba yanzijanjabira omuntu wange kyekyo ekyenjawulo ekiviirawo luluma ono omusawo njagala ompe ku balulume abawerako benkubisaamu ekifaananyi nti tulina omusawo tulina munnadipiro kulwera munnabyabufuzi tulina taata tulina luluma awaawo luluma oli agende ebintu bino obikwasaganya otya kwegala Katonda nyambye okusobola okubaako ebintu byentuukiza mu ngeri ez'enjawulo nange siyinza kugamba nti netegeera nnyo ekiyitiridde naye nga nsobola okubeera wano nsanga era tewaliwo omuntu aneekengeera kababeere ba NRM kuba bwe nali ne Dr. Kigonya nga tujjanjaba nasinkanyanga nnyo baminisita abakola ku byokulonda ye yali dokita waabwe nga nze ndi dokita omuto mu Nayo clinic ya Dr. Kigonya is a professor kale yanneesiga atya ate abalwadde abaneesiganga batya bwe bansanga wano baoli waki kati mbadde nga mu parliament era nga nzija nenzijanjabira wano nga sijanjaba badipi bokka nga nzijanjaba NRM nabo nakati bakyansisinkana n'abajaasi bajja wano ne mbajjanjaba ekyo kikoze otya olwo mbeera mu profession naye nga tekiŋŋaana kubeera na views zange ez'ebyobufuzi era we tusobola okwawukanira nkumanyi ng'omuntu ow'ensonyi okuva eri gye watandikidde gye watugambye ozeeyamu obuvumu obujjawa buno n'ogamba kati nzitadde ebbali oba wazinaaba n'abaddake wafuuka munnaddiku okulwanirira amazima kikukujjako buli kimu ky'obeera okulwanirira obwenkanya kikujjako buli kimu ky'obeera era bwe wabeera wali nga waliwo omuntu atulugunyizibwa ng'olwo ate neeyambula bino ojja kunsanga wali eri nga ntaasa ne bwe kuba kulwana kasambeera nga kyenwanirira kyekituufu teweerabidde buvo obwo obuvo bwange obw'obusawo obuseesolodooti ne makamuova towuliranga ggwe ekirina kyekikujjako nedda era ekyo kyekyenjawulo nti bwe nabeera nabo muguuni mu ddiini era nja kubeera munywevu mu ddiini bwe nabeera mu maka gange nja kubeera mu maka gange naye njagala nnyo abaana bange basobole okukuuma ekitiibwa ekyange kitaabwe era kwegamba baleme kundaba mu mbeera enzibu embi nti oba nekola obusolosolo ekyo sandikyagadde newankubadde ngaobwekola oba olyawo nedda bwabeerawo disagreement eyo nkolobozaawo olukoloboze osobola okusalawo okunzita oba okunkuba emiggo oba okunkola kyoyagadde abantu bo bakulamula kati woteeka okuba nga wali ondabyeko twali tujjanjaba bakadde nga nzijanjaba bakadde engoggo eyo myaka 60 abampi n'abawanvu gye baava ne bankwata nali nyambadde bulungi nnyo n'okusinga wano ne bankwata ne bayuzaayuza engoye zange ne banteeka eyo mu kapiikaapu wansi mu kakabangali kaabwe abantu beesisiwala 2 baafa pressure awo wennyini naye nagamba nti nze ate ajjanjaba abantu kubanga kadenge zijje nziruke nga kabajje tulabe kye basobola okukola oba tebamanya gwe batwala
bamanya nti batwala Dr. Lulu ate wali ogaba obutimba era lweru lweru wali ogaba obutimba kati oba bamanya nti ono musawo oba kati oluusi bannafe abali mu gundi mu gavumenti bandaba bubi kubanga nze sijja kwetaaga okupangisa omusawo ow'enjawulo okujjanjaba abantu nkyekolerako bo baba balowooza nti bw'obeera ng'otaddewo olusiisira lw'ebyobulamu olwo oba osaka buwagizi naye oluusi kyekiba kyetaagisa ng'okikoze ng'omuntu ndi associate mu ba Rotarian era bampa n'ekirabo siri Rotarian naye mbeera nabo nga bakola emirimu gyabwe egy'okutuusa service ku bantu ne gavumenti nebweba nga teriiwo kijje kujjukira nti mu kiseera ekyo abasawo baali beediimye bantu tebajjanjabirwa abantu bangi nnyo baafiira ekiruddwawo mu kiseera ekyo we nagambye abeewange n'abanga mugabi kansookenga n'abeewange nengenda nteekera olusiisira lw'ebyobulamu ne Society of Uganda Private Medical Practitioners toza wagirulirako abasawo baalinga 20 tandika okujjanjaba abakadde bangi babeera n'emigongo gino gibaluma amagulu gabaluma pressure diabetes amaaso gabaluma tugenze n'eddagala okubajjanjaba nga bawanvu n'abampi nti lulume wuuno abadde akuba olukuŋŋaana lwako ogikwatako kakati abantu tebasooka kwetegereza naye ne bwe baba nga basoose okwetegereza enzivunula emirundi mingi gye bavunulamu byenkola bo bateekako galubindi za byabufuzi zokka naye bwe mbeera nga nkola ekituufu ne bwoleta tingatinga tonzijaawo era onzijjawo namaanyi naye toyinza kunsendasenda oba olesa tiya gaasi no kakati nga bwe tuba ate nga tugenze mu byobufuzi era nga nwanirira ekituufu era tonkyusa endowooza yange yebeera entuufu kunze ensonga ya namba 6 na namba 9 nti buli omu gyalaba yentuufu naye bwe mbeera nga nina views zange ze zibeera ezange bwe ziba nga si zizo tonkaka kubeera nazizo kakati abasawo abasinga bo bambi mu busawo bwabwe tebaagala nnyo kuvaayo na birowoozo byabwe abantu babimanye bagambe nti awo ye waayimiridde abasawo abasinga kubanga nebbanga lyonna katugambe ggwe lyovuddeyo owuliranga ggwe alina kyawukoze okubaako ekintu kyokyusa oba mu butuufu byokola byonna bifa ttogge tebifudde ttogge kati olaba President Museveni olowooza ki ekyamuleeta okutandika okutunuulira abasawo ng'ekitegeerekeka emyaka 5 gye nali mu paalamenti nga ndi minisita wa byabulamu nasobola okuswazaswaza gavumenti eno nagenda ekitagata kati genda ekitagata hospital nasanga envunyu ziwalampa ebisenge bweziti mu theatre ng'abasawo bagamba abalwadde abakyala bagenda okulongoosebwa okugibwamu abaana baleete ebidomola by'amazzi oleeta ebidomola ebi ate nga byakututubikamu bino ebidomola amazzi gano ag'okututubika si ga mudumu neŋŋamba eno ewaaba Museveni gye bava nempita abannamawulire nembatwala ku ddwaliro mu kiseera ekyo nga mwami Museveni ali Busoga atutte ekikutiya ky'essente bali ne minisita w'ekibuule abantu bakubanga ekifaananyi ekyolya akutte ekisaganda ky'essente akitutte kyakugaba ne bakuba eddwaliro ng'eddwaliro lyetaaga miliyoni 2 byokka okuliza ku mulembe okufikisinga amazzi okulikolako paint fikisinga amasannyalaze okulongoosa theatre naye nga liteevuunyako envunyu n'olwekyo nze mu basawo ekinjawula ku basawo abalala be nasoma nabo n'abasawo abalala abakola n'abansomesa nti basobola okubeera nga bansinza ebirowoozo ebigumu naye nze neewaayo okubyogerera sitya kwogera kyenzikiririzaamu bwe tufuna katugamba omukulembeze omulala ng'olina nga bakutadde kakiiko akayinza okuba akawiika amagezi oba oliawo omukulembeze oyo mujja oyinza kumugamba ki nedda kubanga onzisizza nnyo gamba nti bw'onoobeera mu gavumenti yamweddako nga gwe minisita w'ebyobulamu
kubanga bwe kiteekwa okuba bwe mbeera nga nsinze njikutte bwe mbeera ne ministry gye njagala mbeera mu ministry ya byabulamu. Omulungi ali ku telefayini yaffe Sunday y'olwaleero bwetyo bwetambudde tukwebaza webali kubeera kitundu ku mubuufu mbadde ne Dr. Luluma ekiro ky'olwaleero tukunazizzaako obunaza ekyo ekitundu ekisoose alina obuzaale alina ebyobufuzi akyali mugazi ddala sigala ku telefayina tusisinkane Sunday jja katugende mawulire ageesigikasula bulungi nze Stella Nandawula awangaala ennyo masomo ge awangaale Ssaabasajja.